Abayizi bajjumbidde ebigezo bya P4 ne P5 ebikomekerezo omuggalo ebitandise olunaku olwaleero. Abasasira ffe bakuleetedde ebibadde mu bitundu eby'enjawulo ng'abayizi bakola ebigezo bino. Bitegekebwa n'okufulumira mu lupapula olwabukedde. Ab'ekibiina ekyokuna bakoze kubala ate ab'ekyokutaano bakoze SST. Ematugga batutte maaso enkola ya myuka ssente w'ekyalo Johnson Mugerwa eyakitandikawo enkola y'abayizi okukolera wamu ebigezo bino. Olwaleero bakungaanidde okusomera Brethren College ekiri Agonja gye bakoledde ebigezo era nga batandise ku ssaawa 2:00 nga babategese mu ngeri ya ssaayansi okukuuma ebiragiro byaba ebyobulamu ebyokulwanyisa COVID-19. Bagikoze balungamizibwa musomesa Joyce Mugerwa era olwobivuddemu ne beebaza Bukedde olw'okufulumya ebibuuzo ne basuubira okuyitira waggulu. Sooka okwebaza Bukedde abatusettingidde eno pepa. Pepa ebadde nnyangu era tusuubira buwanguzi. Era okwebaza aba Bukedde olw'enteekateeka gyekoledde eggwanga abaana b'eggwanga. Okaleerwa abaana ebigezo babikoledde mu bitundu eby'enjawulo nga badde bakumi bazadde baabwe era nga babawudde okwawula okukopagana. Muhammad Nsubuga, kansala w'ekitundu ategeeza nti ebiseera eby'omuggalo abaana batatanyiziddwa nnyo mu by'ensoma ekiviiriddeko abawala okufuna embuto. Nti tumaze emyaka almost emyaka 2 nga tuli mu muggalo ng'abaana baffe bano nga bwe mubalaba abawangaalira eno mu ghetto abawejjere. Embeera yaabwe naffe erumu etwennyamiza abamu bafuna embuto za kumukumu. Agamba nti asazeewo okukwatizaako abazadde okugulira abaana empapula omuli ebibuuzo bejjukanye nga amasomero galindirira okugulawo omwaka ogujja. Nange kansala Nsubuga Muhammad gye navudde ne ŋŋamba ngenda kuteeka ettaffaali ku baana baffe mu kitundu kino abawangaalira mu kitundu kyaffe. Asimye omulimu ogukoleddwa Bukedde okusomesa abaana miseera nga amasomero maggale ate n'enteekateeka y'ebigezo. Bukedde Media ne Bukedde TV ne Bukedde Olupapula kansooka okutwala okwebaza kwange eri Media Company eyo omulimu gwe bakoze. N'abaana n'abazadde bibaziza Bukedde. Twebaza Bukedde olw'okutuwa kino ekibuuzo. Yanza Bukedde okola buli kimu tuyise ebigezo. Omukunganya w'olupapula lwa Bukedde Geoffrey Kulubya asimye abazadde n'abakulembeze abakulidde abaana olupapula lwa Bukedde omuli ebibuuzo. Amuli ge tufunye okuva mu bitundu eby'enjawulo galaze ng'ebibuuzo byajjumbiddwa nnyo. N'olwekyo twagala okwebaza abazadde b'abaana abasomesa n'abaana bennyini olw'okujumbira ensonga eno ate twebaza abakulembeze b'ebitundu ebimu. Asibye abazadde okuyambako abaana okutuusa lwe banaamaliriza ebigezo wiiki ejja ate tukuleetere ansi ezibuuziddwa. Njagala okwongera okukubiriza abazadde nti nga bwe mukoze era ku mmande ne mukaa ne mugula Bukedde n'enkya ku lw'okubitukere bwe tutyo gula Bukedde okusinjira 10 lwokka ate era mu Bukedde muno mwennyini mwemuli ebibuuzo byombi. David Tamale ne Waswa Baker bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.